abatereza langwe wabatereza lini sawala na nebila la bingi namtuba depo tuli ku union ya fu union ya mwe na fe artist tuina ba performing artists wano tetwagala obasoba baganda tetwagala bakubanku iyo tetwagala tetwagala batunga bibbo wadde nabona bali mu culture nefano tuwagala ba performer na babayamba ko mu performance Les makuru ga union associations so makuru wana wana chiwe kutu anti ta association zina kuzinza no kubere bitano association yenzo ziba zina shortage gole bona nga bayina gole jagala kwesa kwewola kukantu ka Kaluzungu. Ah, c'est Kaluzungu. So that English of yours is stupid. Uganda Musician Union. Ezo zonna ezabeera ozadda. Kati ziri affiliated to not. Kati ffe tuli affiliated to not. Kati Jonasole wanabiyingirira mu bwa. Tinebwe banga weri. Operation Operation Yabana Uganda yonna. Don't temu kateka mukantu akatonda spend there. Musafi. Because he's the president of the country. He are commanding works ze kwanga. Katu njagadde nkulage eno federation. Etukwatira kati bati sete ba performing arts federation ya performing arts eri mateka neyo kati ino kuvayo ne jani affiliating na te umasindaliyo kuma weri presented ne banga te zze wano tenga matorote liyo ne abayimbi ba member bayo we badi no recho weri They can live for another 10 years, 20 years. Moses, Nsubuga Moses. Supercharger. What was that? 85. I was born in 1989. 1989. I was born in 1989. So, we're celebrating and neighbors. Tujukira Baptist bafabanja bafude nero aki batona abavudeyo neba revealing arizo abantu abalago balaba bali feeling oyona be mpia bali feelings teri yabalwadde oyina yabo mchikubo bwala bali feeling teri yabalwadde lwacho yakala Baptist bali feeling fe mutu jeka kajanja si fefeka
namu aba mativi mugwa musingo gobera abantu abanje kusinga nafu ngate muviri okay zwa kitovayo katsi yavayo eh katso mu era kana kafutuka agala nnyo nena bali batandiso kola kola byexilu ngabatandiso okola stigma kuye abantu bati akuvayo abaje bakola ko stigma neti wani wona reason wacho vayo why should you tell everyone your private life tugende ku nsonga ya musumba obujingo atete omulaye nti nati yabikoze emikolo yagikoze obujingo yakoze ekintu ekiri wonderful. I've never seen a person akola ekintu kyayagala ku mutima gwe case mule abanna Uganda ne public mulekerawo okumanyira mulekerawo okumanyira abantu okulivinga life yabwe bujingo kyayagala mu life ye ng'omuntu makula ayagala akubeera na makula we. That is what you want. Nane court namwa divorce. Ate court efuga mutima gwedi. Bayani akwana makula. Yagenda mu court yawa. Bayani akwana tedi. Gabata andike ebintu bya mu bwavu bwabwe lyeka ebwayise. Mwaliyo. Katuwachi mwagala mubere yonga mchawa. Yabileta mpabuli. No, ataka nzoke mkubuli. By the way, chino kanchogere na abantu bakimanya. Abasajja abakulukulu abo bali mu 50 years, 60 years. Ennaku gye balina n'abakazi tenna bakubaawo. Be, lwakuba tebavaayo okwogera. Naye ng'ennaku gye balina mpitirivu. Kati onye bujingo yagamba mu lwatu. N'agamba nze sisanyukangako. Kati mwali mwagala afe nga tasanyuseeko nga azadde abaana bannanga tasanyuse. Osobola okubeera n'ozaala abaana 12 nga tosanyukangako. Obufumbo obusinga kkomera obadde tokimanyi. It's a commitment era olina okubeera mu kkomera eryo. Katonda bw'akuyamba ng'ekkomera ly'olina nga alikuuma ekkomera ye mukazi wo ng'alina omukwano mu omutontono ayinza okuyamba ekkomera. Ekkomera ng'abantu abalala baliruzira ne obasanga nga banene naye nga bali mu kkomera. Abantu bali yeruzira nga banene kati bujingo bwabanga ekkomera yalivaamu. People, everybody is fighting to be okay. Buli muntu yenna yenna ayagala kubeera bulungi. Teniinyo muntu akola kubeera bubi. Ebyo bya zaabuulira empeta byonna kayi. Kati kyekiki? Kyekiki bya zaabuuli? Byaki? Empeta eri wakati we nange ku mutima. Nzaamwagala nze nina empeta. Nze nina empeta ye. Ate naye ayina empeta yange kasita njagala. Muleme kukola bintu bino by'ekizunguzungu. Tubeere tukwate ensi tuginyweze. Nga mumenya emitima gy'abantu abalala. Bujingo mwali mwagala abeere mu kkomera paka ddi? Abagambye nti afuddemu mu kkomera. Alifuddemu mpaka lya akasirusirwa akakanyalwanakatabo njagala nkutegeeza laavu bwebanga weeri laavu temanyi munaddiini oyagala kuŋŋamba nti bishop bw'aba asanyuka ne mukazi we asanyuka nga ekitanda kiriida kiri mu bbanga katonda akkabwa ati n'atunula n'abeera ku kitanda ky'abalongo bujingo oyo nze mubuna na simu. Yatugamba tukuume mpeta kati gwe kyoba okola kati gwe kyoba okola gwe kyoba okola soma mukama wange ne balokole ba pastor banna abala batagala bujingo. Ekintu kya Teddy kyali kigenda kubeera kirungi kasita ba pastor abala bakiyingiramu ne bakiyingizaamu competition fitina nze ne banankola batya nja kulemera ku bujingo ne bwe banankola batya nja kulemera ku bujingo kakati kyanjagala nsooke nkula nze sangala ba managing director nasangala ba managing director mu kereziya mu kanisa yiri naye gwe njagala nkutegeeze vva wano otambule otunuulire abantu bujingo alinga nga 56 ogende mu maka g'abantu abakazi babadde n'abasajja ebbanga lyonna nga abasajja bali mu kkomera nga tebasobola kwesuukula nga tebasobola omwana wange bwagenda overboard n'atategeera bbaawe kati kankubuulire amateeka g'omusajja kati Teddy ayina kwagala zipu ya bujingo nga wagisumula bujingo nga asumula kasita bbaawo
ayagala ebintu nga gwe toyagala genda ofuna omulala byankumiddeko ate ebyange sijja kubyogera kuba lwaki neyogerako ntantawanya amakagasati sigina sigifiiri nga teyina kyekola kagundigundi kuuma amakali awo mbu abantu beefuula mbu bangala ire nga emitima tate tegikoze abalimba ayagala nnyo mukyala we tasobola kukola bya bugingo nanti lwaki saagala kukola nze sisobola kukola bya bugingo lwa nsonga emu omukazi tandaba kuntuusa mu mbeera ekola bya bugingo naye agezeeko abintuusemubugingo bugingo buzibuze yatugamba tolina kwawukana na mukyala wo newaba abizi bugingo oyo omulaba omwana tadi yamubeererawo mu buwaavu bugingo nga basula kazo osagala bugingo ng'akola mu katale ka mubuulo bugingo was nothing kituufu nnyo akati mukama katonda amuwadde essanyu n'afuuka something kati bali bannasing kankuwa example njagala nsooke nkuwa era njagala kukama olekerawo n'okumanyira laavu y'abantu etya gwe bwoba owulira nga teddy ali bubi nnyo genda owase teddy omukubagize omuyambi naye obaga sikyekaintuufu nnyo gwegenda genda okwate teddyomukube omukole ki omubuddebudde omubeezeyo naawe genda ogambe bugingo asibe ku zipu aleme okutuyanira ku bannyinaffe nga waabaleka ate omanyi nti n'oyo makulu asobola omuleka oba amuleka n'amuleka oba amuleka namakulu nawabanga omutima gwo let me tell you mwemugenda nemwawula ebintu bibiri nemutagala kubyawula ebintu bibiri njagala mubyawule njagala onyawule eddiini yo okyawule n'obuntu nze gweyinza okuba nga eddiini yange ŋŋamba nti mwagale nnyo naye nga nze tonkolera ensi abantu bagenda bakyuka buli kaseera abantu bakyuka bugingo oyo yatugamba bakyuka amba kyekituufu nnyo olaba obuzibu bugingo butandise okukwata ndowooza okiraba sijja kukkiriza bantu bugingo kutuyanira ku bannyinaffe nga wabadampinga kakati gwe kyoba okola bugingo tomuwa mu sisita wo kwata basisita bo obawe abantu abalala batajja batuyanirako nkwegayiridde funa abantu abalala abatajja kutuyanira ku basisita bo bwoba obawa okumanya nti abantu ate kino ekintu kya bugingo bakyagadde nnyo eri ku kanani buli kaseera wajjulaogenda kulaba abavubuka abagenda okutandika okwawukana ne bannyinaffe ngaabantu nga bugingo abefudde bannaddiini bataddewo ekizampu etategerekekaagenda kudda erubagaebintu byammu ebyo ebyabasuagala nsoke nkubuulireyagaladdeko leero abantu bakatonda agenda kutuyamba ku bakazi abo nga batedi bali ali mu kateni mwe temumanyi kiriyo mu kateni kiralaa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 a